ogugwa teguba muka. Buli lwa Sunday mu Agataliiko nfuufu. Tuloyige. Ekyogero y'emu ku nkola bajjajjaffe mwe bayitanga okujjanjaba n'okugema abaana endwadde ez'enjawulo. Wabula tekyakomanga ku ndwadde zokka, naye ekyogero kino bajjajjaffe bakyeyambisanga okulambika ebiseera by'abaana eby'omu maaso. Baaba naazanga ekyogero ekyo. Oddira Kayaayaana, oteekamu nabbugira. Kyabangamu eddagala eryo. N'akawulira. Kayaayaana oyo? Ng'omwana oyo akula, alina emikisa. Ekyogero kyatandikibwanga oluvannyuma lw'ennaku ssatu ng'omwana azaaliddwa, nga mu bikolo ebingi ebyassibwangamu mwabangamu akadde akayitibwa Kayaayaana, era nga kano kalinga ka migaso egy'enjawulo eri abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Kayaayaana ddagala. Agenda n'emikisa gye mu maaso. Kayaayaana? Edda bajjajja be baasookanga okutema ekyogero ekyo. Omwana oyo yanaazibwanga eddagala eryo. Ne bateekamu kannabbugira. Ne bateekamu empoza. Baakunaaza Kayaayaana. Kayaayaana ke kano akali wansi, akatuula wansi. Ku mwana omuwala akaddo kano kagendererwangamu okumuyamba akule nga bamuyaayaanira, so ng'omwana ow'obulenzi kamuyambanga okukula n'emikisa enjolo nga buli kyakwatako kiyitamu. Omwana olwamusuulanga wansi bwe pa! Ekyo ekyogero baakinoganga. Kayaayaana, n'olwe? N'olwezi. Yatambulanga ne kasattira. Ne mavi ga mukuru tegafukaamirira bwereere. Bamuyaayaanirenga mu buli ngeri yonna. Era oba olyawo omwana ow'eggonjebwa amaviivi wansi. Bajjajja baffe ab'eddayo nga baamunaazizza ku ddagala eryo, buli yamusitulanga yagambanga ng'akwatibwa ekisamuli agamba nti omwana siyinza kumusitula nga simuwadde ku ssente. Buli kimu n'olabanga buli kintu kimuyaayaanirawo, olyamuyita n'amuyita, n'ekintu kyagenda kyonna kigenda mu maaso. Oba bw'abaaku yatandika ku ssomero bamuyaayaanirenga, bajjenga basatira gy'ali. Oyinza okubanga wamukuba ebikolo ebyo naye empisa. Basimanga ekinnya ne bakola oluleeba mwe banaalizanga omwana, nga na kino wabangawo enjawulo mu ndagala ezaakozesebwanga okukola oluleeba, nga ku mwana ow'obuwala bakozesanga lulagala lwa nnakitembe kwe baagattanga olw'embidde. Era bajjajja baffe baanga basomesa tebakiyitanga kinnya, baagambanga genda osime oluleeba. Omuwala yayitibwanga omwana omuwala waggulu nga bateekayo nnakitembe, wansi gye bateeka embidde. Nga lunaazibwa omwana omule, olulaga lwa nnakitembe wansi waalwo embidde n'esemba waggulu. Senga n'anaaza omwana oyo okuva ku mutwe paka ku bigere yenna. Kyo nga mumazima kyateekebwanga mu luleeba. Omwana aba mulungi nnyo. Tebakiteekanga mu kalaayi oba bensa. Era ava buto nga buli mwana wo bayaayaanira muyaayaani. Omwana omuwala mu luleeba baalumunaazangamu emirundi esatu. Tonne basenga abamu tebaabimanyi. Nga muto yaakazaalibwa tannavaako kirira, naawo we yatambuliranga we baagambiranga nti o muwala wa Yozefu. Ati omwana n'oyo bw'azanya n'omulenzi afuna olubuto. Mu bikolo ebirala ebyassibwanga mu kyogero mwe muli olweza, akazunzanjuki n'ebirala, era nga buli kikolo kyagendererwangamu okuyamba omwana oyo mu ngeri ey'enjawulo. Naye bw'ateekangamu akawulire ako ogenda okuwulira omwana aba muwulize, era buli omu aba amwagala. Asobole okuwulira. Bannaaza Kayaayaana, tebannaaza bbuza. Ne bateekamu ejjirikiti. Oyinza okuba ng'amukuba ebikolo ebya Kayaayaana naye nga n'empisa talina. Ne bateekamu omwoloola. Abawala ba leero bamala geyambaliza, n'empisa tebalina, ne bakuyitako tebakubuuza, bonna omulamwa ng'olaba teri. Kwegamba atukulire ddala abeerenga gumwoloolako ebintu embeera yonna embi. Omwana omuwala bwe yatuukanga ekiseera eky'okuggyibwa ku luggya, bassenga bamuyengeranga ekyogo kye yanaabanga nga tannasimbula kuva waka, nga namuno bassangamu Kayaayaana eyamuyambanga okufuna emirembe n'essanyu mu bufumbo. Omwana mumuwe ku mukyusanjuba ogwo nagwo mugumuteekeremu. Ne bamukuba embaga, nga ne John yamukuba mbaga. N'agenda ewa Swaibu naye n'amukuba mbaga. Ogwo gw'emukisa. Akasekera. Bakasitoma bw'abe yalinga akola buli kimu nga kigenda mu maaso emikisa gye ng'alina. Naye tekyamalanga gayengebwayengebwa ne mubakyala, omukyala yamalanga kwekakasa tya ndi mutuufu. Ogwo gwagenda wala naye nga guva wansi. Kiva ku ekyo kunaaza ekyogero ekyo. Era omwana oyo ow'omukisa ava buto, ne bw'aba alunze enkoko eyiye yeekola
Bwawa kisirane iyo yefa. Nomula naja na ganti nzono mchana kwenjagala. Neba mubaka abami ama kumi ingabi. Fabaganda, oyinzo mga anti njagala maviga mkuru. Omusoga na gamba, njagala kasunsa mchira. Mchala Fatuma naziwa agamba anti nsanji zino. Abazadde nkola eno baagidibya nga kino kivudde ku bantu abeeyita abasomye ne batandika okwesanga abagwira. Gw'owamajaani era bajja kusigala awo kati mufeeyo abaana mubazza emabega mu bajjajja oba mu basenga mu bamaama bw'oba olina maama wo akutemera ekyogo. Sente zikyabuze njagala kusimba kasooli. Ogugwa teguba muka buli lwa Sande mu Agataliiko nfuufu tuloyige.